Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Mkwebaza gwate ye kumide ku Trend TV East Africa. Wera webali kubanga totulaba. Webali kubanga kuoli. Aira atanda bagenda yo. Nkusaba uwerenga ateo subscribinga. Uwerenga utufuna. Like ngane page ya fe. Wanyiga akadeo ja kubanga totufuna utelevu. Trend TV East Africa tubeda ko. Mande paka mande tetuvako. Ngawe na kutegeze zantu unakuru waleru walio kuronda ba meya matauni kansa gatali gamune ba kansala tunezeko echengira uwe chile chikesezo unakuru waleru omwogezi wa polisi Luke Owesigiro yuno ya amyuka omwogezi wa polisi ategezeza eggwanga nti ekiro kya leero batukutte abantu abakutte abavubuka ngate na bavubuka wano ba kibina kya NUP ne babala ngate batutte ku polisi ezitalizimu Nenga wasanze mu maka gomu kubesimbye o Mathias Walukaga nali mu kibiina kya National Unity Platform ne babako police ezimu ze babatwala konga na tete ne nsanji kyanno abavubuka bano bo babadde nga abasinga babiridde ddala mu kawempe abamwera ba mu nsanji bamba maya ne babakutte ne babatwala ku mu police ezitalizimu bavuka ddala bano babadde bawerera ddala abantu wa 45 be bakwatiddwa nga basangiddwa basa abasinga obungi abatuuze be kawempe nga wenkutegeezezza nga kati bakuumirwa ku poliisi y'Natete n'Ensangi ku bigambibwa nti bakoze ekikolwa eky'obulagajjavu ekiyinza okuviirako okusaasaana kw'ekirwadde ekikwa ekikambwe ye Walukaga bwe nabagambye yeesimbyewo mu town council y'Ekyengera Walukaga teyakwatiddwa oluvannyuma lw'okudduka ne yeesibira mu nnyumba ye abakwatiddwa bagenda kutwalibwa mu kkooti bavunaanibwe nga bwe nkutegeezezza nti nno olunaku olwaleero bagenda kubanga balonda ba mmeeya era Walukaga ye y'omu ku beesimbyewo ku kibiina kya National Unity Platform Ekyengera Town Council ye zigenze okukeera ku makya ku ssaawa nga 3 nga ye amaze okulonda era oluvannyuma n'addayo so nkusaba gwali eyo yonna yenna ali mu tulaba ku Trend TV mbeera ng'ogyekuumirako subscribinga ojja kuba otufuna tubeere nga tetukuwa amawulire agakagwawo gano nno ge gabadde gakagwawo ku saidi eyo ey'ensangi ewali Mathias Walukaga yeesimbyewo ku bwakansala asoli ku yeesimbyewo ku bwameeya wa Ekyengera Town Council nkusaba obeere nga te owekuumira ku Trend TV tovaako Made Sentumbwe Ahmed. Webale nyo, webale dedale. Trendy TV. Yeah.